Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Waliwo munnaffe eyambuuzizza, mukyala wambuuzizza nti eddagala lye bayita mubiri olikozesa otya ku nsonga y'okumenya. Okumenya ye mukyala abeera anaatera okuzaala n'abeera ng'akozesa ku ddagala eryo erimuyambako okubeera ng'ojja kusumulukuka bulungi ng'omwana ajja kukwanguyira okubeera ng'afuluma mu bwangu. Eddagala lino lye bayita mubiri liyambako nnyo ku nsonga eyo ey'okumenya. Naye mubiri ono omukozesa otya ng'oyagala kumukozesa ku nsonga eyo ey'okumenya? Omufuna bulungi kati nga bw'omulaba omufuna. Bw'omala okumufuna ofuna ng'awerako, n'oluvannyuma omwetegereza bulungi, n'oteeka amazzi mu kantu n'obeera ng'omuyengeramu, n'omuyengera mu mazzi ago. Bw'omala omuyengera mu mazzi osobola omusengejja amazzi ago n'ofuna w'ogayiwa oba mu kadomola oba mu kabaketi akalala akayonjo. Kati buli lw'oba ova okufuka n'obeera ng'otawaaza amazzi gano g'obeera oyenze mu mubiri oba mu kamubiri kano. Amazzi ago buli lw'ova okufuka beera ng'otawaaza amazzi ago. Enkozesa eyo nnungi nnyo ate eyanguya, tesumbuwa. Enkozesa endala osobola okumuyenga buyenzi n'omutuulamu, kye tuyita okumutuulamu, omuyenga n'obeera ng'omutuulamu era naawo ojja kuba omukozesezza ku nsonga eyo ey'okumenya. Naye ng'enkola esinga ye ey'okumuyenga n'omuteeka mu kadomola n'omanya buli weewova okufuka n'obeera nga otawaaza amazzi ago g'oyenzeemu eddagala lye bayita erya mubiri. Naye kikulu nnyo okakozese ng'onaatera okusumulukuka, ng'obulayo ng'omwezi gumu oba wiiki 3 oba 1.5, kisinziira, obeera ojja kusumulukuka bulungi nnyo. Era abakyala b'embuto kikulu nnyo okubeera nga mumenya, kikulu nnyo okunaaba ku ddagala lino, liba libayambako amagumba gammwe ne gabeera nga geeta bulungi n'osobola okuzaala obulungi. Mukitegedde? Naye mubiri ono ddagala nnyo ku nsonga eyo ey'okumenya. Njagadde mbeere nga mubalaga mubiri ono osobola omusimba ewaka. Kati yuuno ali mu kapooti nga bw'olaba, yuuyo asimbiddwa mu kapooti. Ofuna kapooti ko oba akakebe, obukebe obugiramu sabbuuni obuwunga, n'omusimbamu, abeera ajja kunyirira bulungi nnyo, ajja kubeeramu kati nga bw'olaba oyo. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777 8734 01, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.